olaba omuwala Museveni kicho tugamba omwana ono ku myaka gye mwabali mukubbe gwanga bisirani mwe babbi mwe laba mwana muwala emirimo mujekabidde mwana yuno mwana muto mwana muto muwala muteya alibadde mbufumbo bwe abuse ku kizimbe n'agwa mu bulumi obwe kita lwaki bamusazemu ebitundu bye naye nga mazima ddala Museveni gy'otudde nga kitabani ky'oyagala kituteekako naye nga tetugenda kukkiriza tunulira omwana w'omukazi emirimu mugibammye kambala geko soko tulye ka video kano laba tukola abamu ne muloza tuli babi walwa ebintu byetwogera ku Banyarwanda ne muloza tuli babi ne mutunyigira ne mutuchawa nayo munyarwanda tutusizawo omwana wa mukazi yuno mu Burumi eyagenda okuba ekyeyo bamusazemu ebitundu abuse agweri laba kansire mukabalage tunula bulungi lwaki yetta bamusazemu ebitundu bye tunula bulungi olabe muwala muto njagala otunulire omuwala ono bwafaanana karungi yuyo mwana muwala yeo karungi abuse ku kizimbe Museveni alikololo yefula ayogera ku byabakozi bannayuganda batuse n'okubuuka ku bizimbe bette baali badde banaboola bakolera mu nsi yaabwe mwagaana okubaweerera n'okubaweerera ne mubaleetera bonna bakone nga mulinga abatindika embidde z'abanyarwanda Nemujja ne mutumanyirira mu nsi yaffe basajja mmwe ne mwefuula ab'ekitalo laba omwana emirimu tegiriwo natunuulidde ka video bannayuganda abayitibwa abayita mu kubonaabona bali mu kubaffeera banoonya genda bweru kukola mirimu naye ng'owulira sooka olabe lino eggwanga tugenda dibeeramu batya basajja mmwe tetubatemeeteme Tetubasika mayumba gamwe. Soko ulire. Abana bali mu babba. Soko ulire. Ulira. Bategeze duanti visa zawe zifurumie. Bagenzo kutuwa ku office. Za company nga zigari. Tubasanze na tete. Wabade wa office. Za Access Job Services Company. Avuka abadde bagoba ku yokugende bwero okuba ekyeyo bawuniikiridde kampuni ya Access Job Services Limited gye baddukira okubayamba bwe bayisiza ku litalaba ekitongole kino kibadde ne ofiisi natete ngina avuuka naddala aboola bangi badde bagenda ne basasula ensimbi ezitu wakati w'obukadde 5 n'obusatu okugende bwero ng'abasuubiza okubafunira emirimu bagenza okulingiza munda nga n'ebintu ebimu tebiriimu bagenza okulingiza muno nga temuli kintu kyonna bwe tubadde tulabira tv nga tewali abadde mufa nga tewali kitegeeza banseebuse bangeeru bano mu nnaku bategeeza nti bayise mu bugu by'okuŋŋaanya ssente basobole okugenda ebweru okweyiya balabirira abantu baabwe naye kampuni eno n'ebanyagulula Soko ulirize Omwano gende bweru Aina kusoka tunda chibanja milioni nyasatu Atori omu siru na amaloku babba Soko uliromu siru nga amazo babba Kampu
Museveni ategere kusekeria edi kulukomolo simo ayanukudaba la atanti obusente bwamu ayabukwe sezada ngagenda bweru kumulako ulira kusawa zija kuba tano nechitondo ya kuba ninye nyonyi enda take ate musente za mchinuma chinuma ante obusente bwamu bwengenda kugendera mu take nkuwezeko mampereza nadda invitation kanisa siri kumwa kadama abategeza nje sawa yona agenda kudabbe nabalala baka yebona kwa dogena kunkolaji mbuzo ogena kunkolaji ito ogena kunde tao ntuwale wali bantuwale kubuganda rodi bantuwale chita lera mveyo nkome wonzi babalala meya weru waka zaki maula mbira ze avumiri de chukula chine lati wa kusinka na kampani zito wala bantuwe weru mchitondo bala venga mala wafere owe chukula nga chino Muri debiri munsi awe tutuse aono ngamalirize nsonge eyo munsi.